teyebaka. Katonda w'abanaku teyebaka. Entake bankebera tests ez'enjawulo, bankolako tests ttaano ne bakizuula nti obulwadde bwa kansa obwali bwaŋŋambibwa abasajja abasawo b'e Mulago, bakizuula nti sibulina. Ekintu ekyo kyankuba wala ne kinkanga mu mutima, kubanga omuntu wakiri oba n'endwadde naye banzikuteetya, naye ng'omanyi nti yentuufu yekuluma. Nali nafuna omukisa nenjogerako ne General Salim Saleh ku email, ama nanyamba nanziramu nampa appointment, kijja kusinkana mu Gwokuna nga ennaku z'omwezi 24. Mala wiiki 3 nga tanyanukudde, n'amaani anyanukula nangesindika wa dokita we e Mulago. Era nagenda e Mulago wa dokita we, naddamu nankebera era nga sirina kansa. Nesitula nenziramu nengenda e Ggulu, nenkomawo e Ggulu, era wano wendi ndi Ggulu mu lodge. Mazeewo omwezi mulamba. Omukama wange muweereza message, tanyanukula. Bweyaliikivu bwennyina nti ekigere kizeemu kitabuse nnyo, ate kiyambuse oludda lwonna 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 lwambuse bwe luti mu mukono muno, mu mukono muno ne mu kifuba wonna wazimbye. Bweyaliikivu bwennyina nti bakigenda kutukwata ku mutima gwaleke. Basaba munyambe, wakiri nve wano e Ggulu ngende ewaffe mu kyalo gye mba nfiira, kubanga kirabika ensonga ennuma nene ate ekula buli lunaku olukya. Ate sente ezintwala e India, emitwalo ezido gya dola, sigirina.